Vice chairperson wa NRM, ekyo kyonna kitiibwa kiri. Anita ali kujja kola kikozi. Anita Amonga ali kunoneza President Yoweri Kaguta Museveni. Ali kakoyege wa kunonia kulunda kunweza. Yafuna kadi ya NRM. Ajja kuba mu kibuga eki. Aba yatambula busoga yona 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 yona. Ido yabaire iganga ali kwenda munonga asatu. Badanga bale nsaba abantu abalituuliza munonie ku video daife mudibone mukono musadoro bwamuganga. Olina ekintu kyoleese wakuba nti abeeteeseteese okutabula omukolo nga iwe. Mube alaba idda kuba olukokola eriiso n'alyagaana ku bridge. Anti kakati nga Anita bw'ajja mu kibuga Jinja, wakyaliwo omukolo ogw'amaanyi ogwasigalira ogwa Kyagulanyi okujja mu Jinja City n'Iganga. Mbegano kuba kakati jukira olunge emmere eryawo olitugoberera omukolo omukulu. Obukulembeze bw'ekibiina ekye NUP buteekateeka okulaba nga bubeera n'omukolo ogw'amaanyi ng'era omanyi Kyagulanyi yageza. So anti katwagala akasiki akamu kasooke kaveewo. Guleno omukolo ogw'amaanyi tukobere Kyagulanyi ali namba imeka mu batyamye ba Uganda. Twagala akasiki kamwe kaveewo tujje n'omukolo. Tutuli ku kasiki. Sebo iwali emmere yabe ndiko kasiki. Era bakyatunulamu gati show ground ntono Bugembe ntono yonga yeye abaana baife kadi tomumpa. Walukuba watono muje ku madhi. Tukyatunulamu ko enanda eryawo. Mwana omukazi ono weiganga yesimbawo wanupu nani? Nabwene nga beriyo wundi nabwene nga alikufukamira abantu aliko bati banamumpa akalunda azedaze ino. Mbage nabendera mukazi waimwe wabugwere. Wali Musefu aliganga awo osuubira ekintu kyonna kyonna ekimyufu okuba. Wabugwere. Wangi? Walukamba yakobye abalonzi byebugweri nti bana mbage nabakwanira nabalira basadda bayi. Anti mbegano ye manga akalo nabalira basadda bayi aboine boine amazima ge naboine. Aye mpegano ayindire mu season imbi yayindire yaloba okugira ku nkola ey'okwiwula okungemya nkugemye. Obuzibu bwefula. Mbwera batonda bamufuula ku yali munene ino bamutoolayo. Anti mbonga tali kulekula. Ngali afuuse kulekula ate ati. Owaye musajja wo Moses Grace Balyeku. Naye agamba oyo ti musaada wange kimenewo. Ti musaada wange Grace Balyeku. Omwegaali. Tompa abantu batali bange. Ogaba. Bwe batyo balya sente. Nani? Olukuzoga kunze. Omukwano gwono. Nole. Nzoyo muzira ku buzibu. Mwenda kulwakuba wa NRM. Wa NRM. Era otumwegira kuba waji we. Wa NRM. Era tumuzira ku buzibu. Agamba nti amaze okweteekateeka obulungi okusigukulwa Dr. Timothy Rusara Batuwa. Jjukira nti mu kalulu akaggwa yamusingako obululu 1066. So agamba nti obululu obwo bwali butono nnyo 221. Ku luno ng'afunye kaadi ya NRM ngaze strategies zonna zonna amaze okuziteekateeka, amaze okupanga abantu be, agamba nti agenda kujja nga aze amazeeko ku luno. Aneekiika mu kkubo lye awedde. Olwo ekibuuzo kiri kumusiga ye bwali kumwawo maadi. Nze kuba tokiwoza mbuuza. Mbeera nti Grace Balyeku ife tumwagira kuba wa NRM. Kubanga tuli bwa kibiina kirala. Ife twayiza omisango tituli bannamawulire. Kuba munnamawulire toba na sayidi, ife twasala sayidi. Era muli muli bagezi muli mwatusibaira. Omunnamawulire oli supposed okwogera amazima. Mbegano bukyamu kibooba oli kwogera amazima. Balyeku muzeeyi we yasaamirire bukyamu kigenda kwogera amazima. Anti kakati owuliriza si kibi okuwagira omuntu. Omusaada gw'oli kwenda Balyeku gwaleka okusiguukulula yena. Tajja ajja kunyaguluka naye. Ekyo ndikobera. Kubanga awo wona Balyeku yaswankula ku kaadi era Balyeku alina okutaamu ino amaani. Tulinawo ne Dani Kano. Eiva lina erityerera balyetata. Mutere. Ayinza omutyerera kubategendereza. Awo muwesite olutalo lujja. Lwamaani awo zaidi awo. Ali awo tiyenka weenaawo nawulira ati mukulu Bayo. Mbayo. Bernard we FDC. Aligenda alinga basanda. Kodi ole yava mu FDC yaira wano awaigulo. Mbayo ali awo. Batuwaize mu bakamyufu yena ali awo. Waliwo n'abandi bano abamutwala mu kooti kodi mu tribunal yemwe nga bamutwalira ku kaadi. Bona balina ye bayize. Waliwo n'omusaada bamweta Talenga. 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 Neyasinga kuba na bipande biba mu town muno. Gavuganya President Museveni. Akalwako ka yali avuganya Manjeri. Manjeri neyasinga bipande biba mu town muno. Ebya Manjeri bikalimu. Bamugalika. Omugulu gwagwa buji. Akalwako kandunyumye nga muri musakwa. Naye simanyi gye yabulira. Twidi ekola mawulire oide kuzanikiriza buzanikiriza. Mu mawulire tulina kyo tuyita news bullet. Mwaba kokoko nigana agandi. Baleeta news popcorn. Byonna byonna bibwatuka. Can you imagine sincerely? Kuba osoma mawulire. Sebo tekiri. Ola kati news bullet omala ti eyo ejja kuba bullet yene. Butyolese kati. Kawulire kyako. Sakwa mweno rede ali kugerekera bugerekere. Yalwawo okwongera mu kintu kino. Wale yagemeranga omwamba wale. Sako yantu aye Sako yaido okugwawo ng'ekintu kimaze okola ki. Muyiganga municipality obera gye mugenda mwogera nti panado omwana gwe bayita Bamululenzi. Ayongedde okukwata wansi na flag. No, actually yakoze poster, official poster ataddeko essaawa kwagenda okutambulira. Ali kusaawa alumuka. Era ku mikutu egy'enjawulo badde bamusekera bagamba nti obadde otuutuubyanga NUP kati abawooni asigere kyerere. So Bam afunye eggaali y'abavubuka. Ali kugizimba nga ya Panado. Then yagenze mu studio omuvubuka oli eyayimba oluyimba lw'oli omusajja w'Embaale gwe bayita Andrew ani? Andrew Zito Andrew. Bamukolera olwembo. Namukolera akayimba kankuweko sample katono. Bakawamu ebyobuko tuleke. Bamululenzi kuwe mupiwa ne Iganga municipality ono ye Bamululenzi kuwe mupiwa ne Iganga. Tola ebintu byo. So bwereje ekyo omuvubuka nini kyemuzuire akalulu ke Iganga ono butitu ategeera takuleeta daiva ni mu mawulire ono alina okumanya akalulu ke Iganga nti ebiseera Asumani kyafu bwe baali bali kulwanira kaadi baje okumaliriza nga Kaluya ababiseeku ng'agire ne kaadi. Ati yajja mu bya kaadi yabona omuvuyo ogwo yabona bano nga bali kulwana ye yabita wagati awo aja Panado mugema bwe yali ali kulwanira kaadi n'imwine n'akoba nti nze mbyeviiriremu omukyotala mubebeno mubenenego babeeta nti ati mubebenu mubenenego noyo mulyamira omubenenego bwe bamuwa kaadi ayo yitalyamira Panado yajja kulaale Iganga municipal nga president yali awo yakoba ati emivuyo gy'abasaadda bo aba NRM ogidi kuba yali alina okwogera nga area MP ati aye ndikwenda okukakasa tunajja okujja mu general election nja kwira nga ndikwogera niwe ng'emupinga bwe ndikwogera ebyange bimaze era bano baje okulwanira dikaadi gyaibwe okujja okumaliza nga Panado akoze eki nga abali ku ngulu ekinu n'ekirala ekirimu ekituufu ekiri Iganga ogema mukwano gwono Bamululenzi azira bululu ng'ali kulwanagana ni Mudyobole ate bali kaadi kuba bali balwana already edukira ekibiina ky'NRM kyamaze oleeta flag bearer Haji Ojasi ali awo bwe twaba no nali fresh Haji Ojasi ni flag bearer yes ni flag bearer yona eda zeino oba Ojasi yani timu idina kumwe Ojasi wa waimwera tosobola kumutegeera bano babambamu bo.